tuli ku ngero ensonge n'amakulu gaazo. Tuyiga engero zino tumanye amakulu kubanga ziriwo kati era nazo muzikyusa. Mukyusizza engero bwe luggwayo si bwe baluleeta mubitabisetabiseemu temuyina ze mutuwadde nti ziizino tize mutaddewo ku mirembe gyammwe gy'abagezigezi abaasoma abalina ziddiigiri. Kale naze kuyomba naye kansooke kulwana. Omuganda agamba nti kiridde obwami tekibula nganda zaakyo. Kiridde obwami tekibula nganda zaakyo. Ebiseera ebisinga omuntu ng'alina ke yeekoleddewo ng'alina w'atuuse oba nga mu byensimbi oba ng'alina obukulu bw'atuuseeko aganya banzaala tabulako nganda ze. Oyo ogula bwe twasomanga naye. Twasoma naye ssebo oyo nasoma naye lwakuba bye yali mu bibiina bya wagguluko naye twasoma naye ng'alina bwali. Oyo nze namusomesa. Oyo nze namusomesa ng'alina w'atuuse. Naye tosobola kusanga muntu ng'anywedde omwenge atagala ne ku kkubo olulimi alinnya mu lulinnye n'ogamba nti oyo nze namusomesa. Nedda. Kati omuntu bw'abaako w'atuuse oba obukulu bw'atuuseeko tabulwako bamwerippako nti alina oluganda ku bo oba yabeerako nabo batuva ku kyalo kimu. Eyo tuva ku kyalo kimu tukole erinnya mu bulungi tetujja kubulwa mikwano. Kiridde obwami tekibula nganda zaakyo. Mulwadde tajja mutwe wansi oba omulwadde tajja mutwe wansi nga talabye gw'ayagala. Kigeraageranye ku mulwadde awulira buwulizi ddoboozi. Ali munanga olumbe lunnuma gundi azzeewo n'akulabako. Azzaawo obuzza omutwe n'ayongera n'agubikka naye bw'awulira gw'ayagala. Baaba yajja mbuuzeeko mugamba jje baaba. Mulwadde tajja mutwe wansi nga talabye gw'ayagala. Tuli Banaku babiri akussa mirimu. Abantu abasinga bakozesa amaanyi g'abalala. Gundi gw'olina amaanyi. Gundi mune guwa tukolera na kino gwo kisobola. Gundi yakisobola. N'akuwaana naye nga akussa ne byotosobole. Gundi yali yakisobola ekyo. Gundi ekyakirabamu. Mumuyite. Nze gundi mumanyi. Ekyakisobolera ddala. Akussa mirimu. Muganda kyavaga nti tuli Banaku babiri. Akussa mirimu. Bukya ku Mannyo tebukya ku mwoyo. Obudde oyinza okulaba nga omuntu ng'akusekera bw'ati n'akusekera naye ng'olina ekintu kyewamukola naye nga ku mwoyo gwe tekimuvangako. Ebintu ebisinga abantu abasinga bamanyi okuwola bannaabwe ssente. Olw'okuba oli tabanjirira oli nalowooza nti ssente oli yazeerabira. Tujjayo amakulu ag'omunda naye ng'oli akimanyi ku mwoyo ne musekaaseka wano naye ng'amanyi wamulyaza amanya gwe n'olowooza nti ku mwoyo oli tamanyi naye nga ku mwoyo gwe agamba gwe ninamuwola akasente kange naye amanyi si kyajjukira naye nga akyajjukira. Bukya ku Mannyo tebukya ku mwoyo. Alina embwa tasuula ggumba. Ebyo mbiraba ku mbaga. Bannaffe n'olaba oli ng'alulunkanira keeke. I think sugar oyo mumumpe. Abaana bange babirya. N'olaba ng'alulunkana mbwa atwalire abeewuwe ekyokulya olw'okuba bamuyise ku mbaga. Oba oli awo kale omuntu ng'olina abaana oba otambudde n'olaba akalungi odda nako eka naye ate olumu bituweebuula. N'olaba ng'oli alulunkana mbu olw'okuba ewaka teyaleseeyo kaakulya n'olaba ng'agujubanira ku mukolo naye nga mu ngeri endala alina embwa tasuula ggumba. Omuntu ng'olina abakwetoolodde leka kugalabanja bintu ebyali badde bigasa abeewuwo kubanga munnange bw'obanga embwa yo gy'oyigga nayo ate kiba kikulumya eggumba n'omala n'olisuula kiba kikinga embwa weeri. Omuganda agamba nti ensisinkano teba ya lumu. Enkejje amazzi egaleka mu nnyanja n'egasanga mu luwombo. Kitegeeza nti olumu tuyinza okweyisa obubi ku bannaffe
nolowooza nti leero naddala mmwe bannaffe abavuzi b'ebidduka ebyolukale n'okanda muntu n'omukwata n'amatayi bannaffe mmwe abattakisi nolowooza nti ate n'aba era nziramu kuvuga ggwe munnange tomanya ensi eno gye yeevuunulira oddamu n'omusanga ng'ate oli gwe waligalabanja mu takisi yo gw'otutte ate nga ali muyiye ate yalina omupiira ogunaakuyamba ogugwo nga guvuddeko n'ogamba muno si gwe nakwata amatayi olw'essiringi 5 kale ensisinkano teba ya lumu tweyise bulungi mu bannaffe tomanya oddamu n'omusanga omuntu omubonyabonya mmwe abakyala bagundi mmwe abalina abantu bammwe awaka ne mubaliisa ne mubakooza akagiri omwana oyo gw'okooza akagiri tomanya nti ate bwe gye bigwera ng'ate yakuyambye ng'ozzeemu n'omusanga ate nga yalina okukuyamba mbijjukidde olugero lwo mmange yalukozesanga nnyo mbijjukidde omuwulu enswa zimalira ku kiswa mbijjukidde omuwulu enswa zimalira ku kiswa kale baba banne bafuna ensoggo bateekemu enswa nga ye agaate ewaka ntwaliraani kanziriire wano ate ntwala neetikkiraani ekikandiyo bwomu kati awo enswa n'azimalira ku kiswa naye omuganda agamba nti mbijjukidde omuwulu enswa azimalira ku kiswa kitegeeza omuntu atalina buvunaanyizibwa era mu bintu ebisinga aba tafaayo ekyo kigweraawo ate ani ananondoola kigweraawo engombe ekwata omwami tereka muganzi mutera okukisalako ne mugamba nti ekwata omwami tereka muganzi naye yeba ngombo omwami bw'abanga alina ekintu kyayeeyeewaka ne mukyala mugole naye atera okukikozesa kitegeeza nti abantu abatera okubeera awamu bayiga emize gy'abalala omwami naddala nga mubbi munaye n'omukyala obubbi abuyiga mu ngeri yewadde ye ng'omukyala bamulese waka oba omuntu bwe mulinaana ne mubeera awamu empisa z'oli ziyinza okukwata ez'omulala oba mbi oba nnungi bantu abamu batera okugeresa nze kitange teyakolanga kino ne kigenda nga kikulira mu baana engombe ekwata omwami tereka muganzi kinywa kya Magwa akisiba yamanya bwakyetikka kinywa kya Magwa kitegeeza nti bw'oba osibye ekitereke kyo gw'omanya munnange bw'oneokyetikka naye ebiseera ebimu omuntu bw'amanya bw'akolamu ebintu bye gwe ne weewuunya n'ogaa nti yo bagundibwa naayitawo atya omuntu afuna emitwalo ebiri oba amaka ge amalaka ati omulimu ogwo lwaki taguvaako n'afuna omulala yamanya kinywa kya Magwa akisiba yamanya Ssemutunulo gwa Mbwa tegukugaana kulya nkikyo oba tegukugaana kulya nnyamayo embwa zireebeeta naye kutunuulira bw'olya bw'oyasama nekyusa amaaso bw'ogira nwoza eno erimu bw'osika nayo mubanga katyoni bwoza waggulu naye muganda nti Ssemutunulo gwa Mbwa tegukugaana kulya nemwa ne bw'eneekutunuulira eddamu ate neekugamba nti munnange tandekedde wegenda kuloopa waani naye ebiseera ebisinga tulemu okukola ebintu byaffe olw'abantu ababeera awo nga batwogerera lwaki towasizza gundi gw'osiimye gwoba ekintu kyo ng'okisiimye oli ne waayogera atya gumira ku ekyo ky'oba olina okukola naye abantu abamu ebigambo olumu bibalemesa okukola bye mwali badde mukola olw'okuba abantu batwogerera abantu banjogerako era balina okukwogerako onolekayo kyowali badde okola olw'okuba abantu bakwogeredde gumira ku ekyo kasita kibeera ng'okikola mu bulambulukufu nga si kibbe si kyaki kubanga embwa Ssemutunulo gwa Mbwa emanya nti ennyama wabbye enzibu oba wakoze eki ne bw'eneetunula eddamu Ssemutunulo gwa Mbwa tegukugaana kulya kikyo Anatera okumala akoze avulunga kati wano ekigambo okumala abantu abasinga mukyonoonye ne mukyonoona Anatera okumala kansooke nkuwa amakulu g'olugero Anatera okumala akoze avulunga omuntu ng'omulimu anaatera okugumala ate mwanange ebiseera ebisinga aba anaatera okugumala ate n'ayonoona mwonoone kanzije
bwe ngamba nti Anatera okumala oli agamba wemudde toyogeranga bwotyo. Kituufu engeri abakulu gye mukyusizaamu ebintu ennaku zino yeewonyesa. Kati ng'ekigambo okumala tebagamba nti omala, bagamba okumaliriza. Abaagalwa ekigambo okumala n'okumaliriza byanjawulo, bigambo byanjawulo. Bwe mba nkoze puroguramu yange eno neggwa ku ssaawa 2:30 mbangi maze naate singa njikola ne wabaawo ekintu ataaganya ne nnyimirizaamu puroguramu eyo ngamba bannange nkomyewo ku mpewo kamalirize. Kitegeeza nagitandiseeko kati mmalirize, sigikoze mulundi gumu njiddiŋŋanye. Ekigambo okumala n'okumaliriza byanjawulo. Naye mugenda ne mubitabika bagamba okumaliriza si kumala. Ekigambo kituufu muleke kati mwagala mukidibye kive mu lulimi lwaffe kibule, naye nga kituufu okumala n'okumaliriza. Emyaasiro emingi giwabya embwa, emyaasiro emingi giwabya embwa. Senga abantu bagira embwa weno nagamba noweeri kati embwa ebulwako ekkubo lyekwata kubanga mwenna mugireekaanidde. Kitegeeza nti omuntu ne bwe muba mumubuulirira ono n'ava eri n'anenya n'oli n'anenya ne mumubeerako olumu abulwa ekituufu kyatwala. Ono amuliko n'ono amuliko abulwa naga kati nkwate kyani ntwale kyani. Bwebambikira Saatula nga lwa mugagga. Munnange tugenda mu lumbwe lw'egundi eyeeka abasanda omanyi munnange yatuyita bambi yatuyita olaba ng'omanya nti lwa muntu wa buvunaanyizibwa mugagga. Bwebambikira Saatula nga lwa mugagga. Ate nawano ne wabaawo n'olulala olugamba nawano lunaayabirawo baaba nga lwa mwavu. Ogutuzunza guki tulwabize na wano ate tugende egindi ate tutekemu transport munnange nga lwa mwavu. Naye nga ddala lwaki mulwabiza walutalina kwabizibwa omuntu newankubadde mwavu, naye omwavu ng'alina ababe mwekembe olumbe mu lutwale gye lulina okwabizibwa. Naye tulwabize wano ate yalina kaki ate tugenda kugabana bya bugagga nti biri eyo tulwabize wano. Omuntu ng'alina ababe mwekembe olumbe mu lutwale mu lwabize gye lulina okwabizibwa mulekerawo okuyisanga mu bantu amaaso newankubadde nga baavu. Ssaabasajja Kabaka wangaala.